Chaja ab'emikwano abandaba mukama waffe yeebazibwe. Nsanyuse nnyo olunaku lwaleero okubanga tukyali balamu ng'era tukyaweziganya. Katonda omulamu era omwesigwa abaddewo, era Katonda ye mubeezi waffe. Nsanyuse okulaba mukwano gwange, nsanyuse okuwuliza mukwano gwange andaba ampuliriza, mukama akumpeera omukisa. N'olunaku lwaleero tugenda okugabana ekigambo kya Katonda. Naye nga tetunnaba kuyingira mu kigambo kya Katonda, tusooke twebaza omutonzi kubanga atuleseewo, atukuumye. Kankubuulire obulamu bwe bugagga. Nyiza okuba nga tolina ky'olina, oli eyo weebuuza ngenda kukola ntya, Katonda agenda kurescuinga, agenda kutaasa, agenda golola omukono gwe, kubanga Bayibuli egamba nti ye mubeezi atabula mu kulaba ennaku. Katonda omulamu, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, Taata tukwebaza nate n'olunaku lwaleero Mukama. Tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi, tukwebaza Mukama Kitange kubanga otuleseewo Taata. Tukwebaza Ssebo Kabaka w'Abakabaka Mukama Kitange Taata kubanga omuyaga tegutututte Mukama, tukyali balamu ate tukyakkiriza nti omulamu gwowonya, omulamu yatoola obujulizi. Kyetuva Mukama Kitange Taata tuteekwa okukkiriza kwaffe kwonna gy'oli Mukama. Ne tusaba Katonda waffe Mukama Kitange oyongere otubeere, tusaba oyongere otukuume Mukama, tusaba okuuma eggwanga lyaffe Taata, twongere okuteeka eggwanga lyaffe mu mikono gyo Mukama. Tusaba Katonda waffe Mukama okuume eggwanga lyaffe, tusaba okuume ku buli kinnoomu Mukama. Kuuma abakazi, kuuma abasajja, kuuma abaana b'obuwala, tukuume abaana b'obulenzi bakuume Mukama, ffenna tukuume Kabaka w'Abakabaka, eggwanga likuume Katonda waffe Mukama. Tutaase mu mbeera eno Mukama Kitange y'ebibuuzo ebingi, tutaase Mukama mu mbeera nga tusobeddwa, nga tulinga abalekeddwawo, naye Mukama gwe obeera mubeezi. Tutaase Ssebo Kabaka w'Abakabaka, amakerenda gatasobodde tutaasiza Mukama Kitange, tekinologi watasobodde tutaasiza Mukama, research owa medication watasobodde tutaasiza Mukama gwe tutaase Ssebo. Tusaba otubike mu musaayi gwo, tusaba otwetoloza ekisa kyo, tusaba otwetoloza obukuumi bwo, tusaba okututemera ekkubo atali kubo Mukama. Otuwe obuyambi Mukama, kubanga bw'ototuyamba ani anaatuyamba? Mukama gwe muyambi waffe, tuyambe, tulokole, tutaase, tuwonye. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu tusabe, amen. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. N'olunaku lwaleero nsanyuse okubanga ndi mu maaso gammwe. Amannya geego bampita Pastor Teddy Naluswa Bugingo okuva mu Word of Salvation Ministries. Tusangibwa ku Bati Valley. Ku Bati Valley we wabeera services zaffe. Night prayer ebeerawo ku ntandikwa y'omwezi. Sunday services zibeerawo buli lwa Sunday, etandika ku ssaawa 3 paka ssaawa 7:30 tuba tufuluma. Ate ne lunch hours zibeerawo okuva ku ssaawa 6 paka ssaawa 8, okuva ku Monday paka Friday. Mukama akumpeera omukisa nga tugabana ekigambo kya Katonda. Ne programu yaffe gye mbadde neerabidde okugamba ebeerako ku ddembe buli Sunday ku makya ku ssaawa 1, Sunday ku makya ku ssaawa 1. Ne line zaffe ez'ebyokusabira, prayer lines ziri awo waggulu, zirabe bw'oba olina ekyokusabira, sindika ekyokusabira kyo. Eno line ate eya Airtel yo eri ku WhatsApp, osobola okugikopa n'osindika ekyokusabira kyo. Mukama akumpeera omukisa. Kale katugende mu kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kiri wano mu Zabbuli 46. Zabbuli 46 egamba bw'eti nti Katonda kye kiddukiro kyaffe n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Kye tunaavanga tulema okutya. Ensi ne bw'eneekyukanga, n'ensozi ne bwe zinaasigukanga mu buziba bw'ennyanja, amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekulumululanga, n'ensozi ne bwe zinaakankananga n'okwetabula kwayo, waliwo omugga, emyala gyagwo gisanyusa, ekibuga kya Katonda, ekifo ekitukuvu, ekyeweema ez'oyo ali waggulu ennyo, Katonda ali wakati waakyo.
tekisagasaganenga. Katonda anakibeeranga enkya mu matulutulu. Mukama mulungi. Bayibuli egambye nti mu Zabbuli mbadde nsoma Zabbuli 46 nsomye okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lwokutaano. Zabbuli Psalms 46 from verse 1 to verse 5. Nsomye olunyiriri olusooka paka ku lwokutaano Zabbuli 46. Agambye nti Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku, kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga. Kale weewuunye bino ebigambo byawandiikibwa dda naye olw'okuba nti omwoyo omutukuvu ye yalinga abiruŋŋamya, ono omusajja bamuyita Dawudi, kabaka Dawudi ye yawandiika Zabbuli zino, naye ng'aluŋŋamizibwa omwoyo wa Mukama, omwoyo omutukuvu, n'awandiika Zabbuli zino. Naye yaziwandiika newankubadde nga yaziwandiika kati ye yagenda dda, yeebaka dda, yagenda dda ewa Mukama waffe, naye ekigambo kye yawandiika olw'okuba kyali kya mwoyo omutukuvu ne kaakati kikyalabika. Era buli kigambo kyonna ekyawandiikibwa mu kitabo kino ekyomu Holy Bible, kigambo kyonna tukyegendereze kubanga buli kigambo kyonna kyakutuukirira. Bayibuli egambye nti yawandiika Zabbuli 46, Dawudi yawandiika nti Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku, kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga, n'ensozi ne bwe zinaasigukanga mu buziba bw'ennyanja, amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekulumululanga, n'ensozi ne bwe zinaakankananga ne zeetabulatabula n'okwetabula kwazo. Waliwo omugga, emyala gyagwo gisanyusa ekibuga kya Mukama, ekifo ekitukuvu ekyeweema z'oyo ali waggulu ennyo. Katonda ali wakati waakyo, tekisagasaganenga. Katonda anaakibeeranga enkya mu matulutulu. Bayibuli bw'egamba nti Katonda kye kiddukiro kyaffe, kubanga kati mu kino ekiseera
esente kubanga Bill Gates ye yagambye nti kati mu kino ekiseera omwavu n'omugagga bonna bafaanagana kubanga endwadde tekyaliko gamba nti kati ono bamubuuse bamutwale mu ddwaliro eri special oba ono bakole ki. Endwadde yalumbye neeraga ensi yonna nti Katonda ye Katonda w'abo bonna abalina omubiri. Oba oli mwavu oba oli mugagga tebikwata ku ndwadde eri. Kati okujjako gamba nti Katonda ye mubeezi waffe ate nga ye mubeezi waffe atabulawo mu kulaba ennaku. Kati ensi eyinza okuba nga ekyusa, amaziga mangi, okufa kungi, ennaku nnyingi, ebirowoozo bingi. Olaba endwadde eno bwetandika okubeera nga weeri oba epidemic diseases bwe zigwa bwe zityo ekiddako kibeera njala kubanga abantu ababadde balima kati abantu bandibadde balima kati bali mu karantini. Omuntu anakwata atya enkumbi nga babagambye nti kati mwenna mugende mu karantini. Ekiba kiddako njala. Kati enjala etuuka nga n'omugagga alina essente nga tekyalina wagula yadde ekikopo ky'obuugi. Kati Katonda bwe tutamufuula omubeezi waffe tugenda kubeera nga twerimba. Kankubuulire essente si mubeezi. Essente zibeerawo ne zigenda. Obugagga bubeerawo ne bugenda. Naye Katonda ye mubeezi waffe atabula mu kulaba ennaku. Ssente eyinza okwegaana. Leero ng'ogirina enkya n'ebula. Leero ng'ogirina enkya banka n'ebitwala. Naye Katonda ye mubeezi atabulawo mu kulaba ennaku. Atabulawo mu maziga. Atabulawo nga tulumbiddwa. Katonda ye mubeezi waffe. Tagenda kubulawo, tagenda kutulekerera. Naye ate eky'okwewuunyisa kikino. Tosobola gamba nti Katonda ye mubeezi wo naye nga gwe tolina nkolagana naye. Tosobola gamba nti gundi mukwano gwange kati nze ngoleza ku Doreen. Sobola gamba nti Doreen mukwano gwange naye nga tesirina nkolagana naye. Oyina kubeera ng'oyina enkolagana naye era mukwano gwo oba oyina okubeera ng'oyina essimu ye ng'osobola kubanga ekiraga nti omuntu mukwano gwo osobola n'okubeera ng'oyina ne private number ye. Ekiddukiro kyaffe kyekiddukiro n'amaanyi gaffe. Amaanyi tegali mu ssente, amaanyi tegali mu mmotoka z'opaakinze mu luggya, amaanyi tegali mu kalina z'ozimbye, amaanyi ebyo bintu bya bulijjo bibeerawo ne biggwawo. Era Bayibuli egamba bulungi nnyo n'egamba nti ebintu byonna biriggwawo naye ekigambo kya Katonda kye kiriggwawo. Ekigambo kya Katonda tekiriggwawo. Ekigambo kya Katonda kisigala weewaawo kubanga akirabirira okukituukiriza buli kaseera, akizza bujja buli kaseera, akiwa amaanyi okuyimirira buli kaseera, akiwa amaanyi okutuukirira. Katonda waffe kyekiddukiro kyaffe, ye mubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Mu kino ekiseera ng'abasawo balemeddwa, mu kino ekiseera ng'ensi efuukuuse, mu kino ekiseera ng'ensozi zifuukuuse, mu kino ekiseera nga ensozi zisiguukulukuseeyo, mu kino ekiseera Sitaani ng'alumbye ensi, Katonda ye mubeezi waffe. Kola enkolagana, nyweza enkolagana ne Katonda wo. Tagenda kutuleka, tagenda kutusuula, ate tagenda kutwabulira. Tasobola. Ayogera bw'ati mu Zabbuli ya 37.
Zaburi 37 Psalms 38 Zaburi 37 olunyiriri ngenda kusoma ennyiriri 2 wano 39 Psalms 38 eya 39 and 40 Zaburi 37 era kyoyitamu ekiseera kituuka nti olugendo lwakyo ne lukoma n'oyitamu n'owangula. Kati Bayibuli egambye nti naye obulokozi bw'abatuukirivu buva eri Mukama, eri Katonda waffe. Oyo kye kigo kyabwe mu biro eby'okulabiramu ennaku. Era Mukama abayamba n'abawonya eri ababi n'abalokola kubanga beeyunye oyo. Agenda kutuwonya eri eno endwadde embi kubanga tweyunye oyo. Agambye Mukama obulokozi bwaffe bassebo ne bannyaba bampuliriza abandaba, obulokozi bwaffe bugenda kuva eri Mukama. Ffe tetulina maanyi. Tetulina maanyi, naye atuula munda muffe w'amaanyi okusinga oyo atambula mu nsi. Atuula munda muffe, Katonda waffe atuula munda muffe, atuula munda muffe ng'omwana wa Katonda. W'amaanyi nnyo okusinga endwadde etambula mu nsi. Kati obulokozi bwaffe bugenda kuva eri Mukama. Agenda kutuwonya endwadde eno etambula mu nsi, agenda kutuwonya enjala, agenda kutuwonya losses kubanga kati endwadde yasiguse yalumbye, egenda kuleeta enjala, etambuza losses kuba kati abantu tebakyakola. Bashatinze down, buli kimu kishatinze down. N'omuntu yandibadde
aleke ekkubo lye n'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akomewo eri Mukama naye anaamusaasira adde eri Katonda waffe kubanga anaasonyiyira ddala nnyo. Kubanga ebirowoozo byange si bye birowoozo byammwe, bw'atyo bw'ayogera Mukama. So n'amakubo gammwe si ge makubo gange, bw'ayogera Mukama. Kubanga eggulu bwe lisinga ensi obugulumivu, amakubo gange bwe gatyo bwe gasinga amakubo gammwe, n'ebirowoozo byange ebirowoozo byammwe, bw'atyo bw'agambye. Olw'ekkumi tulusome. Kuba enkuba nga bwekka n'omuzira okuva mu ggulu ne bitaddayo naye ne bifukirira ettaka ne birimeza ne biribaza ne biwa omusizi ensigo n'omuli ebyokulya, bwe kityo ekigambo kyange bwe kinaabanga ekiva mu kamwa kange tekiridda gye ndi nga kyereere naye nga kiriko ekyo kye njagala, naye nga kirikola ekyo kye njagala era kiriraba omukisa mu ekyo kye nakitumira, bw'atyo bw'agamba. Naye mbadde nsoma Isaaya 5:5 okutandikira ano ku lunyiriri olw'omukaaga. Agamba nti munoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika, mumukaabirire nga bw'akyali okumpi, omubi aleke ekkubo lye n'omuntu atali mutuukirivu Abatolenga ziganya otubeera, ziganya okuleeta eddagala, ziganya baganya balemeddwa okufulumya eddagala. Essente nga ziganya otubeera kubanga essente zibeerawo leero enkya ne ziggwaawo. Ab'amagezi, baprofesa ab'amagezi ab'obukodyo nga balemeddwa okutubeera. Katonda ye mubeezi atabula mu kulaba ennaku. Mu biro bwe biti twetaaga Katonda otubeera. Twetaaga okukowoola Katonda atubeere. Twetaaga okudda eri Mukama. Twetaaga okwenenya obutali butuukirivu bwaffe. Twetaaga okulekera Katonda ensonga zaffe. Yobu yayogera bw'ati mu Yobu. Yobu ayogera mu Yobu ndoozi essula ya 8. Agamba nti naye nze ngenda kulekera Katonda ensonga zange. Katonda tumulekere ensonga zaffe kubanga ye mubeezi. Omubeezi asobola byonna. Katonda ye mubeezi. Mu biro bino ng'ensi efuukuuse, mu biro bino ng'ensi ekyankalanye, mu biro bino nga buli kimu kyongezeddwa, mu biro bino nga oba kabeera kakwota ka munnyo nga oba kali mu grams nga 205 nga kabadde ku siringi 7 kati nga kagula siringi 10,000 15,000. Katonda yekka yasobola otubeera.
ye mubeezi yekka asobola otubeera. Omubi aleka ebibi bye abadde atambulira mu bubi abiveeko adde eri Katonda. Tusome ekigambo kya Katonda, tusabe Katonda, tumunoonye nga bwe tutamunoonyangako. Kano akaseera tusiibe tumugambe Mukama saasira ensi yaffe, tukwatize wamu ffenna tukkiririze wamu tumugambe Mukama ffe Mukama kitange taata, tumugambe agolokoke, tumugambe ayambe kubanga asobola, ye mubeezi atabulawo. Tabulawo mu kulaba nnaku, tabulawo mu maziga, tabulawo mu buzibu bwonna, kubanga kati mu kino ekiseera ddala ekiseera kino kati endwadde etambula, enjala etambula, kubanga waliwo abantu ddala abakwatiddwa mu nnyumba nga talina yadde akalobo ka butto bwe kati, atunuulidde abaana, yeebuuza abaana bano ngenda bba waaki. Waliwo ddala abantu ababadde bagamba nti nze nkola mmere ya leero, olunaku lwatakoze tewalibeerawo kulya. Kati entambula zayimiriziddwa, tewaliwo bodaboda tezikkirizibwa kusaabaza bantu, takisi tezikkirizibwa kusaabaza bantu. Naye mu kiseera kino waliwo omukazi asuuliridde okuzaala nga bbawe talina ntambula waka, sigamba nti anaasobola okumuteeka mu mmotoka amudduse mu ddwaliro, naye nga asuuliridde okuzaala. Waliwo omuntu alina omwana ewaka ng'omwana ali bubi naye talina bw'amutambuza kumuddusa mu ddwaliro.
wasaba n'agolokoka n'asaba ekiro naye bw'afuna omulimu atandika okubeera bize n'agamba bannange ate nze kati ku mulimu ate nze banjagala ssaawa eziti ate nze sijja kusobola kuzuuka kiro okusaba ate nze bannange n'essaawa ezo ezalancawa nazo siziina kubanga bannange nze kati nyina okufuna ekyokulya eyalinga asiiba nga takyasiiba naye nkubuulire leka Katonda abeere omubezi waffe leka Katonda abeere ekiddukiro kyaffe naye nga naffe tumuwadde emitima gyaffe nga naffe tumwagala Bayibuli egamba etya eyogera mu Yobu egamba nti Katonda agamba n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba Katonda bw'atyo bagamba nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba obugagga n'ekitiibwa biri munze Yobu bw'atyo bw'agamba ekitabo kya Yobu agamba nti obugagga n'ekitiibwa bulina Mukama Katonda ye nannyini bugagga bwaffe Katonda ye nannyini kitiibwa kyaffe Katonda agamba nti njagala si Yobu agamba mu ngero Proverbs agamba nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira ngero essuula ya 8 okutandikira ku nnyiriri 17 munsonyiwe Yobu ndowooza Yobu nagisomye nenkwata mu bwongo naye Bayibuli egamba ekibuga kya Dawudi kimanyiddwa nti ekibuga kya Dawudi mu Bayibuli mwekiri ekibuga kya Dawudi kati bw'onoonyiikira okunoonya Katonda agenda kuwa byonna bw'onoofuula Katonda omubeezi wo mu kulaba ennaku mu bino ebiseera ne mu butalaba nnaku ne bw'oba ng'oli bulungi oba ng'oli bubi nyiikira okunoonya Katonda mufuule mukwano gwo mufuule omubeezi wo ye mubeezi atabula mu kulaba ennaku bw'onookwata enkolagana yo n'ogiwa n'oginyweza ne Katonda ne bw'onootuuka mu buzibu nkugambye obuzibu tebubulawo omuyaga tegusobola kubulawo eddungu mu bulamu bw'omuntu yenna oba mulokole oba si mulokole mpuliriza bulungi mu bulamu bw'omuntu yenna mu bulamu bw'ekitonde ekiyitibwa nti omuntu temusobola kubulamu buzibu temusobola kubulamu ddungu temusobola kubulamu tosobola kugamba nti otambula ku museetwe tekisoboka n'abanene betulaba bali mu mbiri bakabaka nabo bayina embeera yali ebatuuseeko oba bayina embeera ebatuukako n'abakulembeze abanene betulaba bayina embeera n'abasajja abakazi abanene abayina ssente bayina embeera yali ebatuuseeko kati mu bulamu bw'omuntu yenna si mulokole
yekka wabula mulokole n'atali mulokole buli muntu yenna yali abadde n'embeera. Kubanga olwokuba statement eyo kubanga olwokubanga okutya kuva wa sitaani kati statement ezijira mu kutya sitaani yanyweza ebintu ebyo nakuteekako entiisa era nze bangobye ogenda okuddayo ku mulimu nga bakugobedde ddala era nze bannange ku mulundi guno simanyi oba naazaala ogenda okulaba ng'olubuto luwobadde oyina ate luvuddemu era nze bannange simanyi oba abaana banaasoma ogenda okulaba nga byonna bakugoba ku mulimu bakoze batya kubanga sitaani yaleeta okutya n'otandika n'okukola statement ez'okutya kugamba out of okutya n'otandika okukola statement ezitazimba ezitayamba wabula ez'okubanga za ntiisa. Kati Daudi kyava agamba kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bweneefuukuuka tolina kutya ensi yo buli muntu waali walabira ensi ye buli muntu wali walabira ensi ye kubanga kati mu kino ekiseera olaba nga bwe nakugambye nti waliwo omuntu atalina yadde kiro ya kawunga ey'obuugi okutabulira abaana obuugi naye ate waliwo abali ku masitoowa nga ye amasitoowa gajjudde omucere gujjudde buwunga bujjudde nga talina nnaku yonna nga talina nga kwegamba awulira bulizi coronavirus ayita okitegeera naye kakati kyegambidde nti buli muntu alina waali walabira ensi ye kati waliwo ensi ng'efunze waliwo ensi nga oli agirabyemu opportunity abadde atunda sukaali 3,000 kati nga mutunda
g'amagaali kyekiri kyenkugambye nti abalala baddidde okusamira ne bakulowooza nti gemaanyi gaabwe naye bayibuli ewunzika egamba nti naye bakutamye ne bagwa abeesiga lubaale bakutama ne bagwa abeesiga obugagga bakutamye ne bagwa abeesiga amagaali byonna bye beesize bakutamye ne bagwa abeesiga Katonda tuyimiridde ne tutambula tugolokose ne tuyimirira newankubadde ng'obadde ogudde newankubadde oyinza okuba nga obadde osinza lubaale oyinza okuba nga wali osinza lubaale naye kati mu kino ekiseera Katonda Bayibuli egambye nti Katonda waffe w'amaanyi ye mukulu mu kulokola ye mukulu ataasa alokola ayamba asonyiwa newankubadde ng'obadde musamize ekiseera kituuse Katonda omufuula omubeezi wo okwate obusamize bwonna obuteeke ebbali obwokye okwate Katonda omufuula mukwano gwo omufuula omubeezi wo ogenda kutaasibwa Katonda affe kyekiddukiro kyaffe ye mubeezi ddala atabulawo mu kulaba ennaku atabulawo mu maziga amangi atabulawo mu bugumba Katonda tabulawo mu kubonaabona okungi Katonda tabulawo kulanga kubeera mukama w'obulamu bwo tokisobola ate olunaku lwaleero mbadde nkusaba okwate omutima gwo oguwe Yesu era bw'oba okkiriza ddala Katonda abeera omubeezi wo kubanga kati kyekiddukiro tetulina kiddukiro kirala ge maanyi gaffe tetulina maanyi malala ye mukama waffe tetulinayo mukama mulala ye mulokozi waffe tetulinayo mulokozi mulala twasomye olunyiriri lwagambye mu Zabbuli 37 olunyiriri lwa 39 yagambye nti mukama bwe obulokozi bwaffe obw'omutuukirivu buva eri mukama era kyekigo kyaffe obulokozi bwaffe buva eri mukama era kyekigo kyaffe mu biro ebyokulaba ennaku mu biro bwe biti ebifaanagana bwe biti ng'ensi efuukuuse ng'ensi ekyankalanye naye ate manya Bayibuli egamba bweti mu Obadiya essuula 1:17 nti ne ku lusozi Sayuuni kulibeerako abawona tugenda kuwona basebo ne bannyabo abaana ba Katonda tugenda kuwonyezebwa abaagala Katonda tugenda kuwonyezebwa kubanga Katonda kyekigo kyaffe mu biro bwe biti mu biro bwe biti ebyokulaba ennaku mu biro bwe biti eby'amaziga amangi
mu biro bwe bitinga buli omu yeebuuza kati kiki ekiddako kubanga ekituufu kiri nti buli omu abuuza emikono gyabwe abava okulokoka abatudde Yesu okuba omulokozi waabwe Mukama ne bano ababadde baseerera nabo abazzemu okwatula nsaba obanyweze Mukama banyweze mu makubo go banyweze mu kubo lyo lino ery'obutuukirivu babike mu musaayi gwo Mukama toganya bubi batuukako toganya ntiisa ya sitaani bagwako bataasa eri obubi bwonna Mukama fuuka omubezi waabwe Mukama naffe Mukama fuuka omubezi waffe otunyweze mu kubo lino ery'obulokozi weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amen. Mukama mulungi kati tugenda koowola Katonda omubezi waffe atubeere mu kino ekiseera naye nga tetunnaba kumukoowoola ffe ffennyini tusooke twenenye ffe ng'abalokole ffe ng'abaana ba Katonda tusooke twenenye tutereeze amakubo gaffe bwe tumala okugatereeza tumugambe Mukama gwe kiddukiro kyaffe era gwe maanyi gaffe jangu otubeere Katonda omulamu Taata omwesigwa ssebo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Taata tuwanise emikono gyaffe ssebo twenenya obutali butuukirivu Mukama twenenya ku lw'eggwanga lyaffe Mukama twenenya byonna ebibadde bigenda mu maaso Mukama ebitakuweesa kitiibwa twenenya Mukama kitango olw'obusamize n'obubbi n'obuyaaye Mukama n'enguzi yonna Mukama twenenya ssebo tusaba Katonda affe osaasire Mukama saasira eggwanga lyaffe Mukama saasira abakyala Katonda affe abakaabirira saasira abaami Katonda affe abakaabirira tusaasire Mukama saasira ekkanisa ya Kristo
gwasasira webale katonda affe gwalwawo okusunguwala mukama webale gwalwa ayanguwa okusonyiwa katonda affe tukuyimusa waggulu webale katonda affe taata webale katonda affe mukama webale kabaka w'abakabaka webale katonda affe omulungi webale essuubi lyaffe mukama webale katonda affe awulira okusaba tukwebaza ku lw'eggwanga lyaffe Uganda tukwebaza katonda affe ku lw'abakyala bonna tukwebaza ku lw'abaami bonna katonda affe tukwebaza ku lw'abaana ab'obuwala mukama tukwebaza ku lw'abaana ab'obulenzi mukama tusaba katonda affe obeere ekiddukiro kyaffe tusaba katonda affe otuyambe mukama tusaba obeere mubeezi waffe mukama taata jangu otubeere mukama jangu otutaase katonda waffe jangu otuwonye endwadde eno mukama jangu otujje mu nnaku mukama jangu otujje mu maziga mukama ensi esiikuuse mukama ensi efuukuuse katonda waffe ensi etabuse kabaka w'abakabaka ensi ejjudde entiisa mukama ejangu otutaase mukama taasa eri abakazi abo mukama bakoola taasa abasajja abo abakoola mukama taasa mukama kitange taata taasa ensi yaffe katonda waffe mukama taata jangu otutaase mukama jangu owonye abalwadde bonna mukama jangu owonye abalwadde katonda waffe mukama taata eriyo abalwadde ssebo taata abali ku bitanda kabaka w'abakabaka eriyo abalwadde mukama taata abali ku oxygeni mukama taata nga korona si abaluma naye nga balwadde mukama tusaba otaase mukama tusaba owonye kabaka w'abakabaka n'abalwadde mukama nga balwadde ba korona mukama ke musayi gwa mukama abagenda okukola abagenda okusoma abagenda abafumbirwayo abazalirayo mukama abakola family tata mukama bataase kabaka w'abakabaka abataase katonda affe abagenda okuba ebyeyo mukama bataase katonda affe taasa katonda affe mukama Tata taasa mukama tata taasa kiddukiro kyaffe mukama ogambye mukama kitange tata toyagala abo abakwagala mukama tata tuwanise emitima gyaffe gy'oli tata tusaba katonda affe mukama otutaase tata mukama gwe maanyi gaffe tata jangu otaase mukama tata jangu owonye ssebo wonye ensi yaffe mukama wonye ensi yaffe mukama tukwegayiridde ssebo wonye ensi yaffe wonye Uganda yaffe mukama tuwonye tata Jamwoba mukama tuyambe kabaka w'abakabaka tuyambe katonda affe mukama abantu bonna mukama n'abalala batana bagenda mu karantini mukama tata abalwadde abakyali eyo tata yamba mukama yamba korona aleme kuspreadinga tuyambe katonda affe mukama tuyambe katonda affe tata tuyambe mu kino ekiseera tata tuyambe Yesu tuyambe mukwano gwaffe ssebo tata tuviireyo mukama tuviireyo kabaka w'abakabaka tutaase ekirwadde kino
mukama tutaase kabaka w'abakabaka tuyambe katonda affe mukama tuviireyo kabaka w'abakabaka tuviireyo mukama ssebo omwesigwa tuviireyo katonda affe omulungi tuviireyo mukama gw'engabo yaffe tuviireyo mukama gw'amaanyi gaffe mukama gw'ekiddukiro kyaffe ssebo gwe mubeezi atabula mu kulaba ennaku taata golokoka mukama golokoka otuyambe mukama golokoka otuyambe mukama toganya ndwadde tutta toganya njala tutta mukama toganya ndwadde tutta toganya njala tutta mukama toganya bubi tumalawo mukama toganya sitaani kwegulumiza mukama golokoka ssebo golokoka mukama kitange taata golokoka otenkwe z'abagerengetanya golokoka otenkwe za sitaani mukama golokoka otte pulaani za sitaani mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata golokoka Yesu waffe omubezi golokoka taata omubezi golokoka sebo omubezi golokoka mukama omubezi taata golokoka katonda affe mukama otenkweza omulabe sitaani golokoka kabaka w'abakabaka otenkweza omulabe sitaani taata golokoka Yesu waffe omulungi otenkweza omulabe sitaani mukama omubezi waffe sebo suubiri affe katonda waffe maanyi gaffe mukama golokoka mukama kitange taata golokoka mukama kitange gwe kiddukiro kyaffe taata golokoka mukwano gwaffe golokokera eri omukazi oyo golokokera eri omusajja oyo mukama taata eri omukazi mukama akoowola katonda waffe mukama taata golokoka mukama eri omusajja oyo akoowola kabaka w'abakabaka mukama teme kuba watali kubo taata leeta obugabirizi mukama muwe obugabirizi katonda waffe mukama leeta obugabirizi eri omukazi oyo akoowola leeta obugabirizi eri omusajja oyo akoowola katonda affe wonya endwadde mukama eri omukazi atubidde n'omwana mu nnyumba omwana mulwadde naye talina yadde zimutwala mu ddwaliro eri omusajja eyo tumidde n'omukyala mu nnyumba omukyala agenda kuzaala talina yadde entambula taata nkusaba ogolokoke mukama nkusaba mukama omukazi oyo omuviireyo nkusaba katonda affe omusajja oyo omuviireyo taata teme kuba atali kubo mukama yamba ssebo yamba mukwano gwaffe yamba abaana baffe mukama ab'obuwala bebadde bagamba okuzza mukama kitange bebadde bagamba okudipotinga abaana baffe ab'obulenzi mukama babadde bagamba obadipotinga mukama banyweze ku mirimu gyabwe nyweza mukama kitange taata emirimu katonda affe taata nyweza emirimu taata abadde asagaasagana ku mulimu taata munyweze kabaka w'abakabaka abadde asagaasagana n'amabanja musasulire amabanja katonda affe mukama abadde asagaasagana n'endwadde mukama abadde ku oxygeni taata nkusaba owonye tuma amaanyi g'omuwonye tuma amaanyi g'omusumulule tuma amaanyi g'omusumulule ssebo tuma amaanyi g'owonye mukama tuma amaanyi g'osumulule taata gwe kiddukiro kyaffe mukama gw'omubeeza amaanyi gaffe sumulula abantu bo maanyi gaffe tusumula abantu bo maanyi gaffe tusumula abantu bo kiddukiro kyaffe sumulula mukama sumulula abaana bo mukama sumulula abaana bo mukama sumulula abali ku bitanda sumulula abali mu ndwadde sumula abali mabanja sumula abali mu nnaku sumula abali maziga sumula abantu bo mukama sumula abantu bo taata tume ekigambo ky'owonye tume ekigambo ky'osumulule tume ekigambo ky'okoonekone ekirwadde tume ekigambo ky'obajje mu mabanja tume ekigambo ky'obajje mu nnaku tume ekigambo ky'obasumulule mukama tume ekigambo ky'ossebo tume ekigambo ky'omukama ssebo gw'omubeezi atabula mu kulaba ennaku
mukazi oyo guyingire mu mawuggwago gwokye coronavirus tukowola omuliro okuva mu ggulu guyingire mu musajja oyo gwokye obuwuka bwonna obwa korona bwonna bwokebwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tulumbagana endwadde zonna tuziteekako omuliro tuzikumako omuliro gw'omwoyo omutukuvu tubyokya omuliro tulumbagana amalogo tugakumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli nteekateeka yonna ey'omubi na buli nteekateeka okuva mu kinnya na buli nteekateeka okuva mu kinnya buli nteekateeka yonna eya sitaani byonna byabadde akola buli nteekateeka yonna tugikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Emyoyo gyonna egya losses emyoyo gyonna egy'okudda emabega emyoyo gy'okufa tukukumako omuliro tugaana okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Muwala gwe badde bateeka ku kitanda obadde ku oxygen mulenzi gwali ku oxygen tugaana okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tugaana omwoyo gw'okufa tugulagira gufe gwokebwa omuliro tugwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli nteekateeka eva emagombe na buli nteekateeka ya sitaani eva emagombe na buli nteekateeka ya sitaani eva mu kinnya na buli nteekateeka ya sitaani eva mu nkambi ya sitaani tulumbagana enkambi ya sitaani tugikumako omuliro mu linnya lya Yesu. Tukikowola omuliro okuva mu ggulu tugikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli abasawo badde mbakola sikaani buto balabe ng'omwana azannya mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Gwe mukazi gwe badde bagamba ky'omutima gw'omwana tetuguwulira bwe gukuba tulagira omutima gw'omwana okuddamu okuba omwana ali mu lubuto gwe mukazi gw'alina olubuto tulagira omutima gw'omwana okuddamu obulamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ogwe mukazi gw'abadde alemeddwa okuzaala tusindika amaanyi ga Mukama gakuzaaze ng'omukazi Omwebbulaniya mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Gwe badde batwala mu theatre tusaba Katonda asindika amaanyi ge Bayibuli egamba nti atuma ekigambo kyo n'abawonya akuwonye theatre eyo ozaale ng'omukazi Omwebbulaniya akuwonye n'abawonye n'ebbiiru n'omusajja yamuwonye ebbiiru eyo gye mbadde mugenda okusasula ng'agenda mu theatre Mukama agibawonye Mukama asasula amabanja Mukama akole ebyekisa Mukama ateme ku batali kubo Mukama agabirire bw'abadde mu nnaku mu kino ekiseera weebuuza abaana ngenda baliisa ki Katonda waffe omulamu agabirire mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bw'abanga asobola okugabirira amalanga agati asobola okugabirira ennyonyi ezitalima ate gwe omwana we Katonda abeere mubeeziwo Katonda akugabirire Katonda akusanyuse Katonda akutemere ku batali kubo. Weebale Yesu weebale Mukama weebale maanyi gaffe weebale kiddukiro kyaffe weebale mubeezi waffe atabula mu kulaba ennaku Katonda akubeere Katonda abeere naawe weebale Mukama mu linnya lya
Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amiina. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Tumwebaza era twongera omwebaza olunaku lwa leero. N'enkya tugenda kubeerawo nga tukola live. Mukama ayongere okusanyusa, ayongere okutemereko, ayongere okubeera omubeezi wo mu kiseera ky'ennaku ng'omuyaga gufuukuuse